marriage is the voluntary union of a man and a wife for life, to the exclusion of others. Fefe not for them. Nemu yingira mchintu fechetu tasobo de kuyingiramu. Mula hide, tebatu wade ye wadomukisa na fogula hili dako kumwe. Netuwe gata na fe, netuwa kubye tuwa atula okula hiloku. Obani waba waba atulira chirigwa jo kuruwa Flavia, techibadeo. Echondo chitegeza achi. Chitegeza muyingide mchintu, echenja ulo kusuka kumukwano guno ogwabuli jo. Muyingide mbuvunanyizibwa bwebata sako wansi kubanga buno bwe mutusanzemu era bwe mutulesemu ne muyingira ko munda bwo tufuna livu ate kyo kye muyingide mutekiba mulivu eno tuderigatinga nsobolo gamba siriwo Bishop Kisuse ngendere ejindi mu bufumbo tebaderigatinga so muganda wange Jona nkusanyukidde mbuvunanyizibwa obufaanana bwe butyo ne nkwera likiririrako ne ngamba nja musabira lwaki tebabusaako wansi tebatuma tebaderigatinga era omukazi yagezaako kuderigatinga obufumbo bwe bamuyita Sara ye yagamba nti genda onzaalire mu Ibulayimu omwana bwamu malumu zaalabe wange ebyatuviiramu tebyali birungi Katonda okwekanga alagidde divorce yasooka munsi n'agamba goba omwana divorce yasooka Katonda yagiragira ng'agoba second wife era buli second wife yenna wasibwa ne bwoba omuyina aliko mandate yava mu ggulu aliko warrant of sending away warrant yandibadenga warrant of arrest na yeno warrant of dispersion. Buli muntu nebwoba mukazi ngoli second wife ngoli na makamu oli ago muntu waliwo kibakuntumye kyafuluma omulundi gumu nga kiva muguru nga kikoba agali Katonda yenyini nagamba gobo omwana ne nyina bagobe eyo baluwa ya mala kasita yatonya wano ku nsi Katonda ayogera omulundi gumu na asirika echo chakwa chava muchi mukuderigatinga bufumbo no bangoli bizenyo no gamba usigalo nyambira ku daddy delegation Sara yayogera njogere Sara yakamba oli genda webake ne Ibrahim omwana gwe munazala abe waffe natamanya nti nono obulumi bwayitamu mukusindika omwana na yaba yagala omwana gwazadde ntegeza kimu echo buli wotulugunya usigalo n'omuwo obuvunanyizibwa bwonna ku bbaawo obwo obuvunanyizibwa buba bubwe era credit eba yiye teriyo usigalo akola service kubalo ate n'agikuwa Sara kye yalowooza obubi Sara yalowooza nti ono bw'anazaala omwana Isimayiri mbu ajje ng'alina omusaayi bw'atyo bwe yalowooza mbu omusaayi mbu azaalira ku magulu ga Sara mbu Sara abenga ye nanjini mwana awusigala omugezi nakkiriza n'agenda na yeegatta n'afuna olubuto bwe yatuuka odduzaala n'amuduulira Bayibuli yakuyita kuduula naye okuduula kw'ebigambo mbikubye akafaananyi nga bifaananamu bwe biti ng'ani ayita mu labor pains gwe nnyabo otudde wali nakyala mbu nze nkuleetera omwana n'amuduulira ekyo Bayibuli kyeyita okuduulira bwe yamuduulira eddoboozi eryaddako goba omwana ne nnyina eddoboozi eryaddako maziga gondera Sara kyaggamba Katonda kuyingira mu nsonga zaabwe kuderigatinga Sara yayogera kigambo naye olwaleero abakazi temukyayogera muyina ekikolwa kye mukola nga naye kivaamu eddoboozi lya Sara erisindiikiriza omusajja okwegatta erisindiikiriza omukozi okwegatta ne Ibrahimu eddoboozi eryo libaayo mu bikolwa toyina maanyi gaala buliri n'ogamba omukozi tosobola kunyambako ku buliri ajja genda bwale naye eyo peyini ng'akola tolowooza krediti omusajja bw'asiima obuliri mbu agenda kujja akwebaze agaye naye Flavia bannange wankoze bulungi ntye
osindise omukozi nayala obuliri bajja kwebaza mukozi. Naliko mu kutendeka, nali nfulumya, nali mugenyi mukulu kutendekero erimwe eritendeka abakozi ba house girls. Naye omu ku boogezi yali abapassinga out, yabagamba bw'ati, yabagamba gw'ogenda okukolera mukazi naawe oli muki? Bonna ne baddamu mukazi. N'agamba kati weesiriwaze, tye alina amabeere naawe ogakola ki? Ngalina kati ubilabuka damu amagezi nga bayina kye babagambye okukola. Gw'olaba bulabi ono aba aleeta obugiraasi ne kagwa, gw'akyuka okukalonda akyuka atunuza eri mwami n'asiimuulawo agira ati, kaakati eryo lyonna effujjo liba ddoboozi ly'abakazi, ddoboozi lya Saala. Omusajja yeebase ku buliri sayidi eri, bawadde awusigala aleeta omwana, awusigala omwana ayagala n'abuusa amabeere ateekeyo, kuba abasajja tutera kwebaka wano ku ntandikwa, n'akubuusa amabeere ateekeyo bebi, aba ateekayo ebbeere agaleeta tegali mukaleega ne lifubutukayo, omusajja jaddiyo nkoloope. Kubanga Ibulayimu okugaana kwe kwali kutono kukwegayirira. In fact, ntyabuti okugamba tijajja w'abakkiriza era naekyo yakikkiririzaamu. So toteekawo ddoboozi eryo, toteekawo mbeera yonna, toderigetinga bufumbo bwo, buno buvunaanyizibwa obwanfanfe, oyingiridde ekintu ng'emikono ne wegikufuuyirira, ogakaaba wekka naye nga toderigetinze. N'olwekyo beera careful. Abantu bakaabira amaziga mu bufumbo, abantu bakaaba, ndabye abantu abeetuga, ndabye abantu abafa, abantu bakaaba amaziga. N'abamu ku mmwe abatudde wano mukaaba, ozze kuwerekera ku munno ayingire mu maziga olw'okuba okaaba, olowooza ffenna ate tuli bakaaba? Tomera lulwo, mulimu abatereezezza ekintu kyabwe. So kyamakulu nnyo Flavio obeere mwegendereza obutaderigetinga bufumbo, tebabuderigetinga. Weekolere ku musajja wo, omusajja wo mweweera emmere, beera n'obuvunaanyizibwa, weeraliikirire ku lulwe. Buli wekifeedinga, buli siteepu omusajja gy'atwala bw'ati, n'akulekako inchi bbiri ng'omutima gwe gukula ekiseeko katono bwe kati, gwe siteepu eyo gizza kigula mayiro za Buganda 8. Okumuzza ekigere n'atambula ekigere kimu bw'ati ng'omutima gwe gukutamiddwa, nkulayirira Flavio, oyinza okukola byonna nga siteepu y'omusajja ogizza emabega bw'eti, kiba kizibu. Omusajja ayinza okusigala ng'akulabirira. Naye mu Bayibuli mulimu olunyiriri olugamba nti awo Yusufu n'ateesa mu mutima gwe okuleka Mariyamu kyama. Mutye kye bayita secret divorce, mugitye. Nkugambye ne bw'oleekaana, Yusufu yali akisalawo mu mutima n'agangenda muleka. Kaakati mu kirokole abasajja baleka kyama. Ng'olya ne weebaka nayo ng'akulese kyama olwagayisa. N'olwekyo Flavia, beera careful. Kino ky'oyingiddemu fo kitugobyemu. Mubadde muwaanyisa empeta, temutuyise. Mwaleese empeta emwemu. Amakulu nti ffe tetuliimu exclusion of others. Era fo tulabako kamalirizo. Tukusaakiriza wano, ene ku mbaga tugenda kujjira tukusaakirize. Mugende mwane munu, ebiddako kubageya. Maama bebaka malogatta. Maama nyabo embaga ya harvest yasooka. Bannange oba kifo kyekiriko obuzibu, nkugambye ebiddako kugeya. Wano tubakubirako kaluulu, tubaniriza mu lutalo oba ku mbaga etakoma. Gw'osalawo ky'ogenda obukola. Ebintu bino byangu. Buli omu akola obuvunaanyizibwa bwe. Simple. Gwe bagambye yagala mukazi wo, mu Befeso olunyiriri musumba lwatusomedde, Befeso 5, nti yagala mukazi wo. Ate gwe ne bagamba gondeera balo.
lwakuba ekimenya abakazi bateekako nti mu buli nsonga yonna ono ne bamugamba ayagalenga Kristo ate gwe ne bagamba ogonde nga ekkanisa simanyiyo kanisa evuma Yesu simanyiyo kanisa yekyangira ku Yesu simanyiyo kanisa egamba kolanga bwenjagala Yesu fenna wetuba tusaba tugamba singa bwenjagala but let your will be done abakazi kebalikiriza akantu ako ensi egenda kuwummula nti bwe baba baleeta ekiteeso bwe tuba tuteesa nti tugule wano gwe omukazi nga gwoteesa nti aa tye tugule wali omusajja agamba wano gwe n'ogamba wali omukazi yayina okugamba let your will be done ekyo abakazi bwe balikikkiriza mu nsi ensi egenda kutereera naye ng'abakazi bakyayina olukaali olwo olwanaluwala mpozi nga seddira nkebuka mpozi nagundi yanzaala nga si wanankani nze nkulayirira mpozi nga siri bwagundi fe abanankani abanankani tuli bwe tuti olwo oluntuntu lulesa amaka mangi nga galittayo buli gwolaba eyanoba lukaali buli gwolaba baagoba lukaali butasiima butawa respect ebintu ebyangu abasajja ate mulowooza baagala ki men are sacrificial abasajja ye muntu ayinza okusiiba enjala gwe n'olya ate abakazi ssente nga yakikazi abamu kati olw'okuba babiri n'ebyo kaagenze n'ewammwe awo wonna sacrifice bino byonna byayita mu sacrifice kati tayinza kubanga ate takwagala n'olwekyo gonda mugonde ebintu bigende mu maaso nze mmanyi abasumba bangi abawukanye ne bakazi baabwe nga n'oyo nga n'oli avuma avumamuko nga naye mwali obufumbo bwe bwandibaddewo naye era abantu abangi abaayiika ku mukazi ne bamugamba gwe mutuufu siya gwe mutuufu era be baaleeta obuzibu obufumbo bwe bwandibaddewo therefore njagala kumaliriza nga nkubiriza nti wabeerewo okugonda kw'omukazi obuwanguzi bwe buli mu kugonda ate obuwanguzi bwa kiriggwajjo buli mu kwagala yagala mukazi wo unconditionally kiriggwajjo gw'opakuluddeyo omwana w'abandi abaddewo ng'alya era omusanze alabika bulungi gwe n'ogamba mbu osobola omuteekamu extra n'omulaga nti awaali tewamumala n'omulaga nti gwe nga wamukutteko future yonna mbwe ate gwe osobola okikuba ate mu ngeri esingako w'omusanze omusanze Yesu amulabirira omusanze alina mikwano gy'ogimupakuluddeko mukazi wattu ayinza n'okuba obusikaati obumwabo gabye ng'ava ewaabwe n'agamba eyo sikaati yannamulindwa mikwano gye gyonna agivuddeko so kiriggwa gyobeera kayindi okimanye beera kayindi ne bwonyiiga beera muzadde kubanga ketugaye nti gwe mutwe gwe mutwe ate okabuusa omukazi gwe tolaba talaba wali olabye amaaso ku kibegabega gwe mutwe kati olw'okuba gwe mutwe byonna ebineesiba bigenda kwesiba ku lulwo lowooza mwagale bayibuli egamba mukwate ng'ekibya mukwate ng'ekibya ki ekinafu abakazi si bibya binafu naye tulina bakwata nga bayibuli bw'egamba twali tusomye bubi bayibuli nasoma original version n'entereeza ebimu bye nali njogera bayibuli egamba mubakwate n'obwegendereza ng'ebibya ebinafu ensonga tegiwa naye nagizuula lwaki woba okwata omukazi olina omukwata obulungi ekibya bwe kikusimattuka ne kigwa ng'oggyeko okwatika n'okusala kisala Flavio lwaero bw'aseka muntu naye kaava mu bulamu bwe buti obw'obuntu oyinza n'okukeera ng'oli mufu Katonda bw'atuga nti tubakwate ng'ekibya ayina ky'ataasa ffe ayina ky'ataasa mbabuulira abakazi nga baakedde kwagala tutta ffenna
tukeera tewali musajja yazuukuse, tewali azuukuka n'ebinywa byaffe. Kati Katonda ayamba ffe, tugamba tubakwate bulungi, tubakwate n'obwegendereza. Omukazi nga yanyiize tewali kyatasobola kukola, nga yanyiize tewali kyatasobola kutta. Nalaba anyiize nga bba afunye green card, nga bamuteereddemu visa, mu bba bagenda mu America, n'anyiika n'abiyuzaayuza. N'olwaleero weebali, oli akuba bulooka. Bali mu nnaku yaabwe, abaali bafunye green card bagenda mu America, omukazi yanyiika. Twalaba abanyiize mu mawulire, mubalabye, n'asalako bba obunyonyi, yamusanga agudde yeebase, n'ajja n'akayuuya kasiko, bba agudde eri yeebase, n'abikuŋŋaanya n'akuula omulundi gumu be, n'amusalako obunyonyi. N'olwaliro omusajja wano weereere bweyereyere. Kati ate omukazi ne yeegayira naga, bwabadde busungu, gwe tosonyiwa. Era munnange, Katonda kyakoledde abasajja, omusajja yamusonyiwa, kati babeerawo. Era bali aba bamukuba ne mbukedde ne ku interview mumulaba abamu, nga bamu interview nga bamugamba kati obeerawo otya n'omusajja, n'agamba nti nze nakola ensobi, kati nnyino gibeeramu. Kati naye alina ensobi gye yejjusa etalikoma, kati beetaaga kukwata bulungi nnyo nnyo. Kirigwa jjo kwata omukazi, si mugamba nti mbuta munyiiza, naye naawe okuba ng'oli seefu. Asalawo kinene kukulaakulanaako oba kukudde emabega, asiba ennyumba n'ogamba nja mukuba naye ng'osuza era ebweru. Byonna bye muyinza okukola, toyinza nakubaako ky'olowooza ng'atadde olutali ewaka. Era obwavu bw'abasajja abaawasa obusinga butera okuvaawo lwakuba tebakiraba buvaawo. Kale nsembezaayo olunyiriri nga ndubasibirira mwenna, luli mu ngero 12:29. Lukulu ngero 12:29. Olunyiriri olwo mwenna musobola oddukwata. Lugambye, ateganya ennyumba ye alisikira mpewo, n'omusiru aliba muddu oyo alina omutima ogw'amagezi. Kapati akasooka kensinga okwagala, he who troubles or mismanages his own house will inherit the wind. Kati oyo boogera ku musajja gwe kasito, n'omukazi baamuwa ne bagamba omukazi omugezi azimba enju, omusiru amenyamenye. Tulina abakazi abo babiri, omugezi agizimba n'omusiru amenya bumenya. Kaakati ate gw'oba manager, bw'omisi managing, ogenda sikira mpewo. Mbalabyeko waliwo omusajja yalisanga emizikiti gyonna, naye ne batabuka n'amukazi, bannaye ennaku egenda emukwata. Lukwago mumulaba, musajja bamuyita Lukwago Rashid, atunda habo, amayumba gonna yagatusuula bwagaleesa, omukazi mukutwala byonna, adze mu mbeera lwa bwavu. Abantu boolaba bategana kasita omukazi akulema. Bw'atuuka n'afuna insecurity n'amanya wano mukezi ali amubibye ng'owedde. So kikwata ku ggwe okumanaginga Flavia, okulaba bw'aba takitegedde ekintu n'oyiya engeri gy'akitegeeramu. Sigaana, waliwo abantu nga muzibu nnyo, ng'ali unteachable, nga n'okutegeera tategeera. Naye ekyo walina kistudingira eri okujja okulayira wano, omaze kulaba Flavia ng'ategeera. Ky'ova olaba bw'omala n'otomera, tomera nga ndiga mpaka bw'olibotola. Oyo gw'okutte teri kutaŋŋana. Tetukkiririza mu divorce, ate tuwasa omu. Tetugoba kirigwa jjo, tetugoba bakazi. Era kirigwa jjo Flavia n'anoba, singa akukanga naye nkukolera pulogulaamu mpozi nga nfudde. Ninteekawo olwokusatu, ku lwokuna tubuulira ku Holy Spirit wano, ku Sunday tuba tubuulira ku service bintu birala. Nteekawo waakiri olwokusatu nga lwakirigwa jjo. Nkugulamu waakiri nkuwandiikamu ekitabo. Wano tetugoba bakazi, tuyiya bayiye,
tubakwata mpola, tubagonza bulungi. Bible yayogera ku kugonza ennyumba yo mu kitiibwa. Gw'omugonza kye weetaddemu, weetaddemu kika ekya priest. Nga gwe ogenda omuweerayo saddaaka, gwe weewaayo nga saddaaka, weetaddemu kika kya priest kuba abagaye nga Kristo. Kristo alina ofiisi ssatu, eya priest, eya prophet. Gwe oyina omulabira, prophet yalengera ebijja maaso. Teweekaanya ne bwakubuuza naye olowooza enkuba egenda kutonnya nga yakibuyaga, mugambe mpozi nga waliwo ekikyuseemu naye egenda kuba yakibuyaga. Ate bw'atajja musumba oba tolimbye eba yayise, eba yayise. Gwe Yona, Yona bwe yalagula nti gundi bagenda gikuba, baagikuba, enkuba eba eyise. N'olwekyo oba ne ansa teweekyangira ku mukazi, ne by'otaasoma bw'abikubuuza. Ti naye mu nnyindo mulimu amagumba nti egalyana. Galyana naye gagonda nnyo, toyinza kugamanya. Ng'omugenda mu maaso, kimba sirimbye nti kati ambuuliza ki bye saasoma. Kati ekyo ekintu kyangu nnyo, bamadamu babuuza ebibuuzo. Ne bw'aba yasoma atya, nga gwe wakoma mu pittu, akubuuza. Akubuuza ate buli mukazi. Kaabe mukazi wo, kaabe nga si wabibuuza. Nali nsomesa juuzi Mirembe raga anze ebyo msumba sisobola byogamba ebyo byabakazi abagundi gundi. Ati lumujjamu n'atukwata Mirembe n'ambuuza, dadi olowooza ki ekiri mu maaso? Kyokka tuli naye mu mmotoka. Kati ne manya aluguddemu kye yaakamala okuwakanya mbu ye tasobola, mbu ebyo byabakazi bali abalala. Ambuuza ekikutte ekireese jjamu ekiri mu maaso. Kati nange ne mugaa waliwo ogumotoka gwe batomedde beetomereganye. Kati najjukira n'agamba nze saagala ebyo. Yesu yeebasibwe. So basebe ne banyabo, kirigwa jjo ddamu ebibuuzo by'omukazi. Oba wasoma oba tewasoma. Oba banansirisa nga bannongoosa akantu kano oba tebansirisa. Gwe ngoga bajja kusirisa bakutunge n'okutunga. Bw'akomawo nti nga tebansirisa yali nsobi. Byonna funa ansa ye oba nedda teweekyanga. Tekyali kwekyanga, kkiriza. Bagenda kukubuuza ebibuuzo. Gwe profeti, gwe kingi, bw'oba kingi. Oyo twagala munyumirwe ekintu, mukole modo marriage, modo couple, tubanyumirwe. Ebyokubabuulira sigenda kwogera nnyo, mbikomezza wano kubanga nzize nkusomesa. Nzize nkusomesa Flavia. Kati katubikomye wano, nammwe abali eyo ng'olina ky'oyiga. Ekyakuyingiza mu kintu kiki ekyakupakulula ewammwe? Ebintu bikulemerera mu kkubo mbu ate okomawo. Tokomawo. Tewabanga omusajja azza omwana w'omuntu ewa kitaawe. Mu mateeka tulina kye tuyita restitution. Restitution is to put back something as though there was nothing that happened. Ekintu okizaawo nga bwe kyali. Kati bwoba tosobola kuzaawo mabeere ga muwala wange, tosobola munkomezaawo, tosobola nga tosobola muzaawo. Abamu bafumbiddwa bali vagini. Gwe wamutwala ali vagini omukomezaawo ani? Wamutwala mabeere si mayonke okomezaawo bitabani byo bigayonse omukomezaawo ani? So ngenda kumobilizinga abazadde be bakomezaawo abaana bateekewo ttiimu eneebakanga omuko. Kubanga restitution tosobola kuzza kintu nga tosobola kizzaawo. Tozzanga ky'otasobola okuzzaawo, tokikolanga. Bamutwala alina emyaka abiri oba abiri mu etaano, okomezaawo alina asatu mu gumu, giri njagala. Kati tokomyawo. Kama abawe nnyo omukisa, mwebale nnyo, mwebalire ddala kambasabireko. Taata, mu linnya lya Yesu, nteeka Kirigwa jjo ne Flavia mu mikono jjo. Nkwegayidde bawe ekisa, batandise obulamu. Bayibuli bweyogerako nti bayingira mu kintu eky'ekitiibwa. Bawe ekisa, bawe ekisa. Olw'ejoyejolo n'olubaawo, Mukama yamba Kirigwa jjo alugumire. Kubanga mu ntandikwa buli mugole yeekoza, mu ntandikwa beekaabya, mu ntandikwa beewonyeza, buli wamu batyawo kamunyeera kabagoba buli kintu kyonna. My God, ne muddira atyawo. Mukama
olwe kwa zoro na chirigwa jyo musabira afuno mutima ogulugumira ate mukamera nsabira ne Flavia afune kisa ekimanya nti tagenda gundi kuberawo mboga atudde mboga be kuba maso kubanga musajja ino kunonya ekyo kulya mukama nsabira chirigwa jya gumikirize era nsabira ne Flavia agumikirize nti omugole basubira n'omuleka muhane munu n'oddukanga oyina kyogoba n'oddukanga waliwo kaddiiru n'odduka onoonyeyo akasente ate n'anyumya olwolaba yandika muwane munu kale Flavia naye muwe ekisa n'okugumiikiriza ne komitimenti byonna mukama mbisabye okuyita mu linnya era Yesu Kristo mukama waffe amen. God bless you anziriza omukulu omuzindaalo abe ng'atumaliriza. Hey, it's a good one.